okuwasa oba okufumbiza abaana batannaba kwetuuka, okutunda omwana oba omuntu yenna mu bwamalaaya nga mufunamu ssente, okabasanya abaana ku mitimbagano, okaka abaana okusabiriza ssente n'ozibajjako, okuwamba ebiwandiiko by'abatambuze n'obakakokola emirimu egitali miyagalire, okozesa omuntu mu buddu, okubba ebitundu by'abantu eby'omunda gamba ng'ensigo, okola ebyobuwangwa ku muntu nga teyeeyagalidde, beemu ku bintu ebikolebwa mu kukusa abantu okwawamu. Ebikolwa ekikula kino tebiri mu Uganda mwokka wabula n'amawanga amalala gyebiri era nga binokoddwayo ng'ensibuko y'okutyoboola eddembe ly'obuntu kyokka ng'okubyeŋŋanga si kyangu. Okusinziira ku kibiina ekitaba abawaabi ba gavumenti ki Uganda Association of Prosecutors, mu mwaka gumu gwokka emisango egisukka mu 1,000 gye gyakaloopebwa nga gyekuusa ku bikolwa eby'okukusa abantu. Kati babadde bali mu sisinkano yaabwe eya buli mwaka ab'ekitongole ekitaba abawaabi ba gavumenti okwetooloola eggwanga ki Uganda Association of Prosecutors bategeezezza nga bwe bali mu kusoberwa butebe basobola okuziyizaamu n'okwasisaamu amateeka ku bikolwa by'okukusa abantu naddala mu kaseera kano nga birinnya enkandaggo. A tale of the harrowing experiences, the anguish, the agony, the distress, the irreversible effects on their health that the victims undergo makes us begin to question our role as law enforcement in protecting the victims and punishing the perpetrators. Joseph Chomuhendo, omu ku bawaabi ba gavumenti mu ggwanga, agamba nti ekimu ku bisinga okubasoomooza okweŋŋanga emisango gy'okukusa abantu bwe butaba na bukugu bumala okukwata abeenyigira mu bikolwa bino, so nga bba babikola oyinza okulowooza nti balina ettendekero gye babisomera. Nnaku zino obeera n'abaana mu nnyumba, obawadde essimu, obawadde kompyuta, nga bali mu nnyumba bali mu bakukusa naye nga tomanyi nti bali mukola ki, bali mu bakukusa. Bwe gutuuse ku buli bw'enguzi ate ne gujabagira nti olw'okubanga poliisi eyeeyambisibwa okukwata abakozi b'ebikolobero bangi baweebwa ssente, emisango ne gifiira awo. Corruption allows the trafficking process to remain protected from prosecution and facilitates even the victimization of innocent people. Bonna abantu bakukusibwa bamanyi okutiisibwatiisibwa ebitagambika so nga n'ababa balina okuwa obujulizi batera okwesamba emisango olw'okutiisibwatiisibwa. Babeera ne network nnene, witness omujulizi gwe mwabadde muyise mugenda kulaba nga agamba state nze sigenda kujja mu kooti, kino kikwata ku bulamu bwange, bajja kunzita. Wadde guli gutyo abalamuzi abadde mu nsisinkano eno babatadde ku nninga bulijjo okozesa etteeka nga bwe liragira n'okubeera n'eriisa ejjogi ku poliisi naddala mu kaseera k'okunoonyereza, era basabiddwa nabo bennyini okwewala enguzi mu nzirukanya y'emirimu gyabwe. This corruption of ours within law enforcement and judicial system, but they impede prosecution, they impede investigation, they discourage victims. Okusinziira kunoonyereza okwakasembayo ku buzzi bw'emisango egyekuusa ku kukusa abantu mu 2023 emisango gino gyali gikendedde ebitundu 16 n'obutundu 6 ku buli 100 n'emisango 106 okwawukana ku nga bwe gwali mu 2022 emisango gino bwe gyaliyo mu 2002. Newankubadde emisango gino oyinza okugamba nti gigenze gikendeera wabula bwo obulumi abakukusibwa bwe bayitamu tebugeraageranyizika. Priska Namulema, Agafeeyo, Gospel TV.